of all, the MK movement was not started by Muhoozi. This was a grassroots movement started by many young people who are in NRM, in NUP, in FDC, in UPC, and elsewhere. Yes, PROJOURN Media, oluvanyuma te, olw'omukulu Muhoozi, okuteeka nenfanfewe Andrew Mwenda, kuninga eyokufuna omukyala olw'ensonga nti amawulire gazze gakomplaininga oba gazze gamukubamu nti omukulu ono yandibanga musiyazi omukulu Andrew Mwenda. So Muhoozi yamusa ku pressure afune omukazi ogezaako atimutu ogabuzaabuza, naye ate ebyavudde muno tebyabadde birungi olw'ensonga nti ne Mwenda yasazeewo yefuulire mukama we, ate kwe kuvaayo ku TVM n'akakasanga Muhoozi bwatali ready kubeera mukulembeze wa ggwanga lya Uganda. N'agamba n'ekisookera ddala amenya constitution olw'ensonga nti akyali serving army officer, naye ate akyatalaga eggwanga ng'akuba kampeyini. Olutalo no wa wakati wa bano ababiri lukyagendera ddala mu maaso, naye nga ekibuzo kiri nti ki bano ababiri kye baliko oba kye babala, kubanga buli omu ajjiddeyo munne ebisongovu. Naye nga ekituufu kiri nti tulinze tulabe wa gye binaggwera, naye nga bano buli omu yeefuulidde munne. PROJOURN Media, tuba tukuwa updates omupya, subscribing.